Hola, Nangi. Once again, good morning, good afternoon. How are you doing? It's a weekend. Bitu bitambula muli mutya menaje musinzira. Beef Organic Access Building Rubaga Road. Dr. Mkugo Mtendeke musonga z'okujjanjabisa eddaga eri organic. Gendayo omusawo akoleko ensonga atabenga zikwasaganya. Ate banafa aba brand shoppers ngoye z'abaana. Ngoye z'abaana abakyala. Kabalagala tirupati mazima mola awe bali. Enamba esimu zonna ku screen zabe kweziri ensonga omongo zikwasaganya. Ogeza nga nonjawa. Ogeza. Ebinyo byosinika. Otandisa okunvuma. Nebo oli otya? Ndi bulungi mukwana. Obulamu bulungi tonda bawane eno mu kiduuka. Okay. Eno shonji weleza abatolo mwenna. SK Beddings. Tuli ku SK Beddings wano kutotala. Newunyisiza nnyo okusanga mu ddukiro obuvunaanyizibwa weliti. Nange seboni nsajja bavunaanyizibwa. Okay. Kolera mu bifo byavunaanyizibwa ndowooza mu birengera wanene. Okay. Tutunda buli kimu ekyo mu kisenge, tutunda bed cover, tutunda ebitanda ndowooza obirengera wanene, tutunda ziduveti. Okay. Buli kimu kyoyagala ne mulimu akantu kensinga okwagala muno bakayita waterproof mattress cover. Yekola ki eyo? Eyo ne ogiwako ebidomola 8 teyita mu mazzi. Okay. Kati just badde njagala kazigirira abafuka ku buliri nga basajja bakulu babakyala bakulu. Ndowooza muntu yenna bwe yagala okazigirira. Mbeera mbazigiridde gwelijja kulabira bajja kujja bakatwale. Nenga kyekiriwo. SK Beddings ku Totala. Ku Totala Business Center. Okay. Kino ekizimbe ekipya kiriranye Kwalisero side zeri ate wano kiriranye Amblocos. Oba Jesco yegwe just wotuka wali eri ku mwala gwe nakivubu botulengera waneeno SK Beddings. Ine proud Mutooro. Ibala lyawe ne bakweto. Inze na nze akeki. Akeki niko Mutooro. Akeki niko Mutooro. Bulambuli butya? Obulambuli bulungi. Life on TikTok. Life on TikTok is very good and sweet, comfortable. Okay. We are enjoying things. You are enjoying things. Yes. Bulaba. Bulambutambula. Bulambutambula. Katandikira wenyini nyini. Ekigambo Mutooro kivaawa. Like umanyize naturally ngom. Njagala nnyo abatolo. Nanga amwino okutwagala kati twabesibyeko mujja kutwagala. Mwaavu utuze 40 ne mukeka Kampala. Tubali bukiika oyagala kuleeta ngero. Tuli bukiika Lugayo luti. Simanyi. Ondi bukiika nge bwali okukutu. Bade manye. Ndi waliwo ekirere ekisinga kawo. Tewali. Okay. Ani? Kati kwesiri amutooli ensinga okutegera. Okay. So, briefly, how is life generally? Obulambu okutambuza butya? Obulamu obudde buno si bubi. Okay. Njagala kwebaza abaana ba TikTok, bafani ba TikTok. Teka mu kudoboozi. Njagala kwebaza abaana ba TikTok, bafani ba TikTok. Okay. Be bantusiza wano kati nina omulimu wano mu SK Beddings. Era kati abanjagala bansanga muno. Nefuni. Okufuuka Omutooro kye kyakwesa omulimu wano. Olaba TikTok enkoledde emikwano kati ne boss wa wano mukwano gwange. Kati era tubeera waneeno ne tukola mpola emirundi yaffe tetukyali jobless nga luli naye nga byonna bivudde ku TikTok. Wali jobless ebiseera? Okay, anyway. Wali jobless olw'okuba tosoma? No, nali namala okusoma. Kale tugambe nti saali jobless emirimu gyaliwo ne kati okufuna omulimu nga gwa permanent. Wabeeranga mbiki? Nabeeranga mu kuyiriba nsawo. Ng'oziyimba ku street kuno? Aba council ne bakutwala emisimu? Asaziyimbako nalinayo waliwo eyo munda mubeeramu abayiribe mu bizimbe munda. Naye kati tutula wano lumu ku SK Beddings. Obanga mukungu? Omutima ne gutubeera wamu. Okuyiriba kiki? Mayinzi Kampala simutegeera nnyo nebeerera kawe. Tomanyi mulimu gusinga kolebwa Kampala? Okuyiriba kiki? The main activity in Kampala is kuyiriba. Tunyonyolemu ayiriba ensawo aziriba atya? Ofuna customer. No nagamba nti njagala ensawo bwetu oba togirinaawo naye ng'olinawo osobola okugijja. Ng'odduka misinde ng'ogina katugeze nga wano wendi mu SK naye wajja customer ng'aguze blanket ng'eyo n'agamba naye njagala ki suitcase nga nze manyi we bakitunda misinde nga nyambuka nkino nayo nga nzijja mu lyako 5 oba omutwalo. Ng'omwawulamu? Olw'okuyiriba kuba kuwedde. Abaana abasinga muno mu Kampala bayiribi abavubuka abasinga. Okuyiriba kulimu sente? Nnyo. Kusinga owedde? Omwana omuyiribi asobola okuyiriba olunaku lumu n'asinga owedduka okuyingiza sente.
Abana abayiri bibala bedduka. Si babbi wosanga abana abasinga kati si babbi tebakyali babbi. Abubbi bugenda bugwa mu Uganda. Idea lo tandiko tofuna ekirozo ekigamba nti kankere ku macha nkole video ya TikTok. Nkera ku macha anti ndaba nize nalina app ya TikTok before nga sinateekayo gundi. Nga sinateekayo ene video. Nenganji inako. Nga nyumirwa nga simanyi wekola simanyi wotera video simanyi iki nenga wengendayo nenteekako gundi. Nenteekako nendayikinga nenkomentinga nga ndabe bintu binyumira nga tena kati okutandika okukola TikTok nga ndaba aba content creator abasinga biba creatinga nange mbisobola. Nalabanga nange mbisobola nengamba yero akisoka nene creatingira wanene ebintu byange just for fun. Okitegeera nenkuliyetinga yo ka video akasooka mu Luganda nenkateekayo. Kaleta bufolo mpola nga nange wembeerako nenga zewudde sibiteeka mu nyomanyi kati waliwo nakola video y'Omutooro twali awo ku dduuka kati ne waliwo ebomu zaakuba zinezette Mamboga simanyi ku Mamboga mu mbizi nenkolayo ka video nga ngamba omusajja nze bantemere kilo zange nja kuliira ewaka abantu bayagala ka video Ninga wenkola video mu Lutooro mujja kubyagala kati nenziza waawo endala ez'Oluganda ne bazigana nga njogera mu Luganda ne bazigana nenzizaako ey'Omutooro nendaba comment nendaba zilikes ningamba ye kati eno character lwasi kigikolera mu ddala ate ngolode nekiri eky'Omutooro kyalimu ngamba kangende neno character ya TikTok okuva olwo nentandika okufulumya video nga zirimu yo character. Lwaki abantu bagala nnyo abatololooza? Batwagala nnyo kuba tulina emirembe. Nimubaza mpola. Ebintu byaffe tubibaza mpola ate tulowooza banange abatolo tulowooza. Era wofuna omukyalo Omutooro oba omaze. Njagalayo omu. Era wogwoba onoonya owase kubanga omukyalo Omutooro tayiza kola kintu nga takirowoozeza. Batakulowoozanga ki? Kati ekintu kyonna oyinza okubeerawo ng'omugamba kale. Kati tugeze olina bye mwagala okukola omwebuuzaako abo abakyala babeera ne idea ennungi banange basooba anti era mu kusooba kwabwe mwe baleetera ekituufu mwekijjira mwoko okusooba asooka ekintu nga tannakifulumya asooka kirowoozaako kyovulabe ebigambo bijja mpola okatantali banyiziiwe bigambo bijja mpola teri afulumya kigambo nga takirowoozezaako wali ogenzeko 40 nnyo mirundi emeka mirundi 2 dinadi ono ng'oli Mutooro obanga ne kati nazzeeyo kawo mu biseera bya Christmas gye bakuzaalira ddala wali ogenze kukola ki just kulaba ku jjajja wange naye abeera 40 Abatooro bakwaniriza batya nabeekwese tebandabye just nagenda nembongako ku jjajja wange nembeera wennaku ng'ezisa atambula nabeera waka nevaayo banjagala nnyo bambi batera okubeera ku live zange nange nenjogera munako nabo. Bakuweera okaminze batya? They are so good, they are proud of me, you know. Over representing? Yeah, we are now talking to the nation. Yes. Mwali mwatwerabira ne kati twabukise twakumya omuliro ate temujja kuguzikiza. Ekivulo lwaki twagenze ku mpango yaabwe waliwo ne gye bayita empango yabadde Karuzuki. Ndowooza tebankubidde bukubizisi. Kuba the very good representation. Yeah. Okay. Obudde buno naffe kati tulina kye tubagamba. Abatooro. Ebyo mwali mwatwerabira abudde tuliyo muli ku byammwe. Like ku videos zo. Nagira ku Facebook. Nokola akantu k'Abatooro naye nendaba nga abantu bali akitinze bubi abamu ku boy agamba oli mawanga biki eyo challenge ogifunyemu ki? Challenge abantu okureactinga nti okona ku ggwanga lyabwe sometimes olwo videos zotera okukola abawo ne balabikanga batazisiimye wanti kati eyo twabivaako. Yes. Obudde buno siyinza kukola video ngeri sided nti oba eri ku side ya Mutooro nkola geno video ng'enyumira Omutooro ng'enyumira n'Omuganda n'omulala abagirabye ekyo kyampa ekyokuyiga kuba nagiraba clip eyo kyogera ndi ngoberera tekyampa ekyokuyiga sijajjukira topic ku yali but yali ng'erina kyekoonako mu mawanga
Lakini okula comments wansi nga nyingi nnyo nengamba n'ekirungi nti wayigamu ekyokuyiga. Najjamu ekyokuyiga era comment ezimu nze nsoma nze zonna comment ze bawandiika nsoma just najjamu ekyokuyiga era kati sizanyanga nti oba nina kyendaga ekibyera eggwanga lyange. Sikikola. Representing a positivity yokka. Yeah. Wow, that's really nice. Obudde bwongo okola bino ebintu mubirowooza mutya? Juzi nakulaba wano okwata mmere y'abantu wefudde omuzibe. Ebyo mba nabiwandiise. Owandiika script yo n'owandiika design? Olumu mbiwandiika olulala mbigwako bubi. Vibe ejjabuzi. Vibe ejjabuzi ne ŋŋamba nti kati kankikubeho tukole kano. Waliwo kadiya kajjanga kalyaka ne tukazimbirako okwo. Nekagwerawo wenyini nyini. Kati obudde buno nina lasita wange omuwaati. Lasita oli akombesa abantu amannyo. Oyo kabaka. Tawandiise yereka ntebe. Oleeta ka idea kati nibwe kati n'akazimbula okusana nga buli kimu kyakwogerako kinyuma. Ngenda muyita ndaba adduka agenda kudda abalasita balina embeera zaabwe bokka. Wemba si mistaken. Lodi ontera omulaba mu shows ez'enjawulo. Abadde comedian already nga yayimiridde. Already comedian azanya ne Chukamba. Mu stand up comedy. Yes, ntalaba mu fete tambulireyo. So ogenda begattamu oba ogenda kusigala brand Mutooro? Brand eriwe tugenda mivulu ne brand eriwe ya Mutooro. Mutooro brand ejanga yo oli omuvubuka alina brand nyingi. Oyo actor mu filimu alina stand up comedy brand ye. Chukamba ndisani. Kati waliwo ne Yalasita ne Mutooro naye yekola ku TikTok tejja kola ku stand up comedy. Kati stand up comedy yenga Mutooro naye wali amanya agali. Kati mbuuza bwe tugenda mu sabaza shows. Are you ready to perform? Very well. I'm very ready. Ate kati olabe eno kati njocha. Ate walindi kabaka wensinga okutegeera. Ku stage? Allah nategeera omuzindalo. Nategeera omuzindalo nange waliwo olumu wepandiika obuntu bwange nembuyisaamu amaaso nendabira ddala nga nange net nga ngenda kubattamu omuntu. Like I want to ask something. Fame. Yajja togyetegekedde kkiriza gaana. Fame. Yajja mpola. Fame yange tojolaba eno yagize mpola. Ate nze ngeza okutuuka okubeera femu nga sibimanyi nga wokyogedde nga sima kitegeza beera serebu. My friend obudde buno kaleze lwakuba siina nnyo malalalala ebyo weebityo mbola okuba ndisiyagala bulijjo wengenda. Era wekabaka komando nkasazisa weziba 3 supu oba supu oba nga 3 meka oba nnya kikomando nzisazisa. Satu chikomando nya chikomando babategeza asi. Anti kati awo nya chikomando vosalira chapati nya. Chapati nya. Wali eri ovosala 3. Wali ziba 3 ne soup. Sala 3 soup. Aba mungi aba mutono. Aba mutono oteka mutono tono. Chikomando sichiria. Mubi. Nende chimpome. Tomanyi biwoma gwe kunsi. Echikomando gwo chimanyi. Nze kasochi wa musupu ne kiserera nchiva. Ate gwe nga walidde ku kyakaveera oyinza okugamba bannagero Uganda ali ayikufuga. Nga walidde ku kikomando kya kaveera. N'omukulembeze oba tomuyinaako obuzibu. Omuleka naafu. Nedda ngamba ng'oliddemu ekikomando. Ate bw'omala okulya ekikomando mwerabira okulonda. Anyway, so okyageza kwanga ombulira ku stories about TikTok engeri muzitambuzamu. Kati mbuuzamu tugenda fotopoto will you perform ebiro zipapo pattern endala? I will perform if they call me. I don't have any problem. Okay. Nja kuba by the way mbagamba nti guno mwaka gongenda kuba birungi byerere. Bitwagala? Nina ebipya. Okay. Obadde kati taba tutawe bati mubadde mumanyidde eno mugondi mu drama. Naikategera kuba wakoleka stand up mbalageko ku ngenda kubalaga ebyaka bibiki batange kubapulira take peso za manyi nina manji. Okay. Kati golimba new TikTok olimba lya basokawo. Is Tabina generation yao mulwanagana. Generation ni TikTokers sibanyi biki. Mbalaba. Nze ngamba ni TikToker oba nze nkimanyi bubi nti
oba new TikTok yoyo omwana nga yakajja ku TikTok nze kyengamba nti ye new TikTok nga yakajoininga maybe a month naye omuntu wolwa ku TikTok ngomazeeko oba emyezi gyonge 5 oba 4 sisuubira nti oba okyali new TikTok sisuubira nti oba okyali new TikTok kati nze ebbanga limazeeko ku gundi ku TikTok siyinza gamba nti new TikTok naye nga ate nze nsinga okwagaliza aba new TikTok n'okubazaamu amaanyi new TikTok nze nkitegeera bwange mpozi nga waliwo abalala bakitegeera obulala. TikTok teringa YouTube wane waffe abali ku YouTube tukola bizinesi mwe mukikola mutya okubanga muso kifunamu akasente n'ebisigadde ku TikTok TikTok nayo gyolaba simbi mu kusasula osobola kati nga video zaffe zetukola oli najagala nagamba nti ono mutola asobola okunangira ekintu kyange bwe kiti mukyali mu influencing side temunalanga kufuna sente mu content naye osobola okumufuna mu sente mu ngeri ki nti waliwo otekayo video netambula bulungi kati wokola live more people will come on your live more gifters will come then nga bakuwaayo ku birabo bitya bagaba masowanna bikopo bwaliwo ebirabo bya TikTok nga bibeera mu sente ngaosobola transforming into shilling kineweyagala nyo n'amaanyi mbaliramuko ku live zokola ne bakugifting ofunye ki nze kati ninayo buddola bwange ninayo dola zange eyo nga 10 ba business ekyegenda kati musaba sala babatele ku monetization policy ya TikTok mugenda kwa mukikuli tunabasobola bannange ndamugambwako kweri mmwe abamu tetulina malala kuba tubagambako saawa zino kuba tubasobola abamu tetulina malala nze newengejja tyasobola kweragira ku bantu abantu kyebamanyiiko wenyumiriza ki ku app zino social media apps njagala obeko kyojogerako like kyojja ku mutima gwo nogawo kino kyenjogera ku TikTok nganze wenjogera ku YouTube nti aye nkoledde ebintu nange kyenjogera ku TikTok enkoledde emikwano emikwano jjukira oba n'emikwano buli kimu oba okimazi tukiyita social capital social investment oba kyekyo mu luzungu mpola mpola nze nfunyeko emikwano kyokka kye nenyumiriza ku TikTok nfunye emikwano abantu banjagala wobeera n'emikwano oba oyina buli kimu toyogedde ambadde ngenda kukola statement wano kanjireko eyinza okutabula aba bano okyali kuwasa my YouTube channel subscribing at Trust Media Uganda ndina Beef Organic Access Building ne banafe aba brand shoppers Yugi sako ne Pista wano SK Beddings tutunda bintu bya mu buliri tutunda bibedi kavangeyo sigambo bintu byo mu buliri yabyo buliri byentegeera bilala nina wana akantu kange kensinga okwagala ndoza okalenge era ati sagala abantu bange beswaza abasinga obogenda kaguza banafe ababa mu West kale kabeeyi layisi nayo munaye kakola emirimu mitwalo gyo 8 gyokka 8 ng'owona ofuka ku buliri ng'owona okujogebwa ewaka ndowooza ekiriri mu kirengera waneeno edduuka ddene ennyo eddungi erina edduuka ddyo ne tusuubuza bingi akalanga mu Mutooro ntandike wano mu SK Beddings banange mujje tubatuseeko ebintu ebyenjawulo ebikwatagana mu kisenge tulina bed covers tulina ebitanda tulina emifaliso tulina amasuuka ga cotton pure cotton tulina ziduvet tulina blanket ziri zi king size tulina ne buno obuntu basobola okuteekamu engato tulina n'obutimba osobola okujja no SK Beddings tusangibwa ku Totala building opposite Block C nga wakasala omwala gwa Nakivubo tusanga waneeno sobola okusoma enamba yaabwe y'essimu eri 0700 nkaaga 9 7 kanjiddemu eri 0700 nkaaga 7 9 7 rasta brand ndaleseramu netwagala kandabo webulankanya ojjampulo gyosoba ebinyo tovaawo beerawo kumpi awo Rastafari rasta nja kukuyiwa ebinyo nange nja kusabula engonjiwa byaki bwe kiba kigwanidde kambuza ekibuuzo abarasita